Ezo baagala zikola mbu okuwininga emitima gy'abantu. Museveni akyali ku lutalo lwa legitimization, naye lindako, ngenda kubuulira. Museveni agamba waliwo ekintu ekimugoba, mbwe emmundu ze basobola ozisanga mu gundi eziri okumpimpi, mu armoury eziri okumpi. Bakutte emmundu okutandika nolwaliro 2:00. Oluguudo lwonna oludda emasindi lugenda vaako amasannyalaze, mark my words. Bali mu kwetegeka, mu kupakira. Okutandika n'olwaliro 2:00, amasannyalaze gagenda kuba gava ku luguudo oludda Hoima. Emmundu zonna ennene bagenda zitukweka eyo Hoima. Emmundu endala eziddaddako entonotono ezisobola okukwekebwa mu mayumba, ayina amayumba amanene gabadde ng'azimba ag'Abanyarwanda, ebitundu nga bimaze okubuutikirwa Abanyarwanda mu ennyumba ennungi ziri mu bikomera ze bagenda okufuula armoury. Naye ng'eyo ennyumba n'abamuddiridde bonna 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 Banyarwanda, bonna bazimbyewo awo, bonna bonna nga Banyarwanda, nga bakuuma eno ennyumba indirectly. Emmundu zive mu ba UPDF, kubanga UPDF eno erabika era kakati ng'olina emiziŋŋoonyo gyo ne muyingira mu barracks nga mulina emiziŋŋoonyo. Okutandika n'enkya mugenda kuwamba abaserikale bonna, mubatwale bonna. Bagenda sigazaawo bu AK47 butono nnyo bwakwekumisa kumisaawo egundi. Empisa esobola okugwa eddalu n'eyingira ekibalakisi negundi nebabwebwena. Bagenda kulekawo obumundu butono nnyo bwakwekwasakwasako awo, naye emundu agenda zibajjako zonna azize mu mikono gy'Abanyarwanda, nga be balina armoury, ate nga armoury ezo teziri gazetted. Why ayagala okutandika insecurity mu ggwanga Uganda? Ayagala kutandika insecurity naye nga teri traceable, nga tosobola gitracinga. So mwegendereza abantu bemugenda okulaba mu bitundu ebyo. Era waliwo ebitundu ebimu already bye batandise okuteeka mu curfew indirectly, 5:00 temukkirizibwa kutambula. Bw'oba olina ekitundu ekirimu eyo embeera, bagenda tandika obuyeekera, okutiisa abantu mu bitundu ebyo, okusikira bomu ziri zabadde akubanga buli lwe tumala okulonda. Uganda tugenda gifundamu wamu ffenna. How are you, Museveni? How are you? Mukama atta enkwe z'abagerengetanya ne batatuukiriza ebyo emikono gyabwe bye gyatandika. Oddangamu. Kakati agenda teekawo olutalo, naye agenda kusooka kugyamu emmundu, asooke azikweka, aziteeke mu mikono gy'aba bano, then oluvannyuma alabe bw'atandika okutabangula eggwanga. Naye all eyes on him. Kale amayumba ago gagenda kuba geetooloddwa Abanyarwanda nga bagakuuma indirectly, era emmundu ezo agamba basobola okumusalako ne bazitwala ne basiizinga emmundu ezo. Okuva omuyeekera lwe yabula, buli kimu kya bunkenke. Nalabyeko Sewandagi mbuno awa analysis lwe nategedde nti abataasoma tusinga abaasoma. Nakatunudde bwe nti nga kakwerega, neŋŋamba, laba nno nga nno gundi akola ki kwezi wali kwezi Kajubi. Eh? Kati nno Kyagulanyi asobola n'okusula ewa Natasha, ayinza n'okusula ewa Muhozi nga Muhozi tekimanyi, nga muka Muhozi nga yamukweka. Naye oba yafuluma eggwanga. Naye alabika teyafuluma. Kati otuwa biki byotakakasa? Teyafuluma. Nange okusooka nali mmanyi yafuluma, naye teyafuluma, teyafuluma. Naye ate bwolaba alinga eyafuluma. Omugga gwe yabaddeko essaawa zino, genda onoonyereze ku mitimbagano, ku Google oba awalala wonna, oba kubira omuntu yenna. Bw'oba olina omuntu mu US, omubuuza embeera eri e US yaki yamuzira. Teriyo mazzi gakulukuta. Omugga gwe yabaddeko, yabadde ku Lukolo River, Lukolo River. Katonga temwagala byaga amazzi. Ali mu Amerika, yagenda mu yagenda mu Amerika eri omugo ogukulukuta gundi essaawa zino mu ice. Ennaku ezo babadde basula ku mirimu, omuzira gye gwakusanga gy'osula, bwe gukusanga nga wagenda eri eno biba biwedde, obibeerera ddala eyo. Nakati tebannaba kutandika kutambula kuva mu mayumba. Abamu bo abagumugumu baddayo dda, bazzeeyo. Naye omuzira simanyi guli mu yinki mmeka, 12,000. Tompakanya bw'oba togendangako mu Amerika. Bw'oba oli mu Amerika, sirika, towakanya byenjogera, gwe ndeka, ndeka. Jjo nagenze nenjogera neŋŋamba nti aba special force mmwe mwabalabako. Omusajja yampeereza message nagamba, "Gwe pastor, si gwe mukulu wekka kweyo program sewonza. Aba special force nabalabako, bane temwagala basinga." Eh, nange lwe mba nfunyeeko nsinge naye muganda wange omusajja nga gwe owire tolowooza nti gwe mukulu wekka ng'otubuulira special force. Nze nagiraba. Kati woba oli mu America, wamma sirika. Olumu twali mu kanisa awo ewaka Pasita Musoke Patrick, ako akasajja akampi ako akakakwerega ako akabbi aka Agape nga kakyazizza abazungu mu kyaki. Kati ne katandika oku nga akabriefinga church, kati nga kwogera mu luzungu abazungu bawulire. Kati ne kakyusa ekigambo mu Luganda ng'agamba kino tokivuunula. Olwo kayagala asimanyi bona baweerera abaana nga byonna byakiyayi. Abazungu ne bawulirawo kye batategedde. Agambye atya nokwogera Oluganda mu kyaki? Olwamala ne kagamba abazungu era awo wennyini, "I was briefing them, I was telling them to welcome you." Banne nga kayogedde birala. Bannayo oyo musoke mubbi ng'abyogera nno ku kituuti kwennyini. Kamusoke ako akampi kampi bwe kati kalinga akatadooba kabbi, mukalaba obumpi bwe bwakawanvuya kakadiyidde wansi bwe kati konna kakonye kabbi. Akakogubiina baguyita batya ogwo ogw'abalokole? Ate ne kavuunulira abazungu, abazungu ne bagamba, Ate bagamba batwaniriza ate n'ogira. Kati wamma mmwe abali mu Amerika, bwe mba njogera ebyange mmwe musirike, temwogera kigambo. Nkugambye omuzira guli mu yinki 12,359. Kati akiwakana, funa funa visa, genda mu Amerika ng'omusana tegunnayaka, ogulabe ng'omuzira tegunnaggwawo. Manyi abantu b'e Uganda balina empaka, bw'otamala kubakaliramu tebakkiriza. Now emmundu nzimaze ze bagenda otwala e Masindi, si kyekyo okuteekateeka olutalo. Kakati wulira, Bamuseveni balaunchinze project ey'Abanyarwanda. Project eno, Buganda Region for Rwandese Center, Buganda Region for Rwandese Center, comma, Buganda is our gain. Owulidde ebigambo byenjogedde? Buganda Region is Rwandese Center, Buganda is our gain. Gye balina okuprotectinga. Twabibannyonnyola dde ebintu bino nti abo abasajja ebintu byeboogera tebagamba mmwe, protecting the gains. Kati wulira, bagenda kuleeta etteeka mu mateeka. Mwalabye ku tteeka ly'okuzimba, ozimba ennyumba ne bakugaana ogiyingira. Hmm? I repeat it, batandise Abaprotectinganga gains z'Abanyarwanda baali balowooza nabo bali bamu ku bo. Essaawa eno batandise okwejjusa, anti n'Omuganda agamba nti okalya dda kadda dda, envunyu ogiriira mu katiko, naye ate bw'etyo n'ekusanga emagombe. Kaakati olwaleero baalinga bagamba nti Buganda for Museveni, era baagambanga nti they are protecting their gains. Kaakati olwaleero tubabuuza nti omuliro muguwulira? Kubanga bo balowooza nti bayambako oli, baasuubira nti bali kitundu ku ye. Tebaamanyanga bigendererwa bya bali. Bo okujja bajja ne minshoni zaabwe ze batabuulira muntu n'omu ng'oli Munnayuganda. Ezo bazeemanyidde bo bokka nga bwe bajja bwe baali bawamba obuyinza bw'eggwanga Uganda. Olwaleero basobola okukusembeza ggwe Omunyoro, ggwe Omuganda oba Omusoga. Bakusembeza n'okola nabo n'olowooza nti ate ggwe bakwagadde nnyo lwaki mu bonna balondobyemu ggwe ne bakusembeza ku mwanjo olyeko nabo. Bakunoonyaamu bibyo otunde abantu b'ekitundu kyo, kubanga bo tebakimanyi nnyo. Bwe baba baagala okusensera ekitundu ekyo banoonyaamu ani asinga okkimanya. Ne bakusembeza n'okolagana nabo n'olyamu banno olukwe, olumaliriza bw'ovaawo nga bo basigala beegazaanya. Nanti baatugambanga nti Buganda for Museveni, era ne batugamba nti baprotectinga gains zaabwe mu Buganda. Kati eno y'essaawa oluvannyuma lw'okubeera nti beerangiridde mu kalulu ke twavuddemu ng'abawanguzi, bakugamba nti kaakati Buganda ye ssenta yaabwe. Mu byonna byonna bye bakola nga baagala okusensera ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo, balina okubaako n'obusinziiriro oba ssenta we basibuka bagende bakole minshoni zaabwe mu ggwanga lyonna okutwaliza awamu. Baagala kusibuka wa? Mu Buganda we bagendanga okuva balyoke basaasaanire ebitundu by'eggwanga Uganda eby'enjawulo. Kaakati ggwe Omuganda eyaprotectinga gains walowooza nti oli omu ku bo. Bwe babeera bajojobya Abaganda balwana bagoba ku ttaka lyabwe. Tebajja kugamba nti ggwe twakolanga naawe eriryo lisigaze oba tusigalemu, kubanga we babeera tebaagala kwesembereza muntu n'omu atali omu ku bo. Bakimanyi bulungi nti Bannayuganda mulina olugambo, musamwassamwa. Bwe munaababeeramu nga temuli bamu ku bo, mujja kwogera ebyama byabwe, ate bo kye basinga okutya kuba kubamanya. Kati naawe eyabayambako bakwebaza nti weebale nnyo weebalire ddala akasente baakakuwa walya, naye togenda kusigala ku ttaka lyo. Oba batya oba batya balina oddibaggyako Abaganda munoonye gye mudda. Kati ke kaseera mwekaabireko ng'obudde tebunnaba kuziba. Buganda region era ye origin yaabwe we basibuka. Bagenda kukola batya? Okusookera ddala bagenda kudiringa ne Kampala Metropolitan, okugobamu omunnayuganda yenna mu Kampala Metropolitan, omunnayuganda yenna mu Kampala Metropolitan. Listen, baagala kugoba omunnayuganda yenna mu Kampala Metropolitan. How? Bwe bati, mwalabye etteeka ly'okuzimba, kati bagenda kuleeta etteeka eddala ligamba litya? Kampala Metropolitan. Jjukira Kampala Metropolitan alimu, mulimu Kampala, mulimu Mukono. Mukono akoona Lugazi, Mukono ayawukana ne Lugazi. Mulimu Mpigi, Mpigi ayawukana ne Masaka. Mulimu Wakiso, Wakiso asalagana ne Mityana. Okitegedde bulungi? Kampala Metropolitan ettaka lyonna eriri ku main road okufuluma n'okuyingira ekibuga Kampala ne main roads endala ezi. Omuntu atasobola kuzimbawo flat waawo asobola tundawo genda ewalala gy'otasobola kuzimba flat. Ekitono ennyo flat erina kuba ya myaliriro egi, ate buli wamu be balina pulaani yaawo. Bwe bakuwa pulaani yaawo nga tosobola, waawo asobola okukulaakulanyaawo. Kampala Metropolitan atasobola kuzimba kalina oveewo weeyongereyo. Kati essente olwedde ezigenda kufuluma ez'okuwa abo abagenda okuzimba zikalina bagala origin. Buganda is our gain. Atasobola kuzimbawo fulaati aveewo. Ekitono ennyo fulaati ya myaliriro 3 kudda waggulu. Gwe bw'oba owulira ng'ogenda kugizimbawo nga bo bakuwa pulaani yaawo, bw'oba togirina nga togisobola, buli muntu alina ettaka erituuka ku main road, okuva ku main road okudda eri ogenda ddiweera omusolo. Bw'oba tosobola kuguwa vaawo, bw'oba tosobola kuguwa vaawo. Bakadaama ozimba ennyumba ne bakugaana ogyeyingira. Lwaki? Bwe ennyumba zikuba nnyo abantu. Mbu olwo atagetinga bakadaama kubanga babadde beezimbira yaawo, agenda neyezimbira yaawo akayumba ke n'ateekamu abaana be. Kati okuzimba osooka ssaba lukusa, naye senga tosaba lukusa ne bakukwata ng'ozimba fayini. Simanyi buli square mile, buli square meter, buli square watt, square inch, square litre, simanyi bu 25,000. Ennyumba ebeerako square litre 1,800, buli square gundi emu 20,000, kitegeeza gye 87,000 buli yingi. Mujja genda mubyebalire. Bino nno bye mbagamba sibagamba kubatiisa, nyongera kubalaga busiru bwa Museveni, kuba ye obusiru bwe bumulaga mbu agenda bikola. Ayina ettaka eriri okumpi ne main road, ogenda kusasula tax, ogenda kusasula emisolo egy'okubeera n'ettaka eryo. Bw'oba tosobola litunde vaawo genda eyo ebuziizi. Kale katugende mu politics.